Kibabagagga kisuse. Otuleke. Bana ebintu byabagagga kati kibabagagga kisuse. Kibabagagga kisuse. Obo olieno webase ogenda okulaba omugagga oba mpokera agagambo. Ennaku zino tetwebaka tukuuma abagagga. Abantu nze neewuunyiza. Abantu ne batuuka n'ogamba Juliet Zawedde mbu Junior mbwamwe spy. Nekibabagagga kikino bannange. Buli omu abeerewo omugagga we. Abali ewaddonizera mubeereyo. Naffe Juliet aliwo wano for only 2 weeks. Mutuleke tubeeyo kye tujjayo. Ne oba wakakuba oluseke bwote terunagguka nga Chameleone yazze. Nze teri muntu atamye nga Chameleone. Wano Chameleone bakuwa amabugo. Juliet Zawedde yakuwa amabugo ne gabayombya ne baganda bo. Anyaga kwata. Fa batafiirwa mutuleke naffe tulye ku zino. Juliet Zawedde yawa Chameleone amabugo ne gabayombya ne baganda be recently. Bali mutuleke. Nabadde nkyatudde ku birthday impanga engeri gye ngenda okuba oluseke nga Chameleone ayingiddewo akute microphone. Lwaki tojja abagagga kati kye tugenda okukola. Buli mugagga ajja mu Uganda awandiise kuluye agikube mawulire. Njagala Junior, njagala gundi every kwa kati abagagga bagenda tulwanya. So buli mugagga wandiisa kuluyo. Nze ndi ku Juliet Zawedde awo sivaawo. Ate nja kufa n'omuntu avuma Zawedde. Oyinza ovuma mama Zawedde oyinza omuyisa mukamwa. Baana mmwe butawa bantu kitiibwa. Mama Zawedde oyinza omuvuma nga wendi mama. Nze ndi adopted son wa Juliet Zawedde. Era nze first born. Yanyirira yayina sente. Tetukyayagala bagagga bakuyungirira. Uganda yakulema werimbise mu struggle. Gendo struggle lingene nnyoko. Toyina wano gwotegeerera munaku gwe. Obwo bunaku bwe wamwe gendo nenye nnyoko. Lwaki yakuzala musajja omwavu? Muri eyo mwasaamiridde abantu bali mukulya sente. Mubali mu struggle. So saa munaku kumanyira. Era gwe mulungi okuba kukoma. Abanaku okumbuza Junior wakoze oti anga bwe nakola ddi. Entalo zange. Sina gwe nayita nwanireko. Nonya sente. So banaku mmwe. Simaya umaru kiseka. Ojja kumera ebyoya mabina. Mbu umaru kiseka is better than you. Muchitata. Mubyenkwawa better than me ni what? Ini money. So banaku mwefuge. Muleke tulye sente zaffe. Kamalo okuva ewa Genosale n'ababuulira. Mukitegedde. Kamalo okuva ewa Genosale ne ba TikTok. Tunaabasanga nga muli awo mwasaamiridde. Lwaki yeetonze? Neetonze nga bwe natandika. Ng'olutalo bwe nalutandikira bwe nalumaze. Kati gwambuza lwaki neetonze? Buuza nnyoko. Gwe buuza nnyoko lwaki? Abana bamuyingira nnyo ebintu bye mutamanyi. Ebyange byawedde. Kati gwoli wa ddembe okusigala nga owalana. Kati saagala oddeeyo njasamire. Si gwe wandeeta ku internet. Gwoba oyagala kulwana sigala nga olwana. Bw'oba oyagala kuwemula wemula. Naye ofunamu ssente. Do you get money mu byokola? Oba oyasaamiridde bwasaamirizi. Nalabeka n'akavubuka kawumalu kiseka. Kati gwe masiikini mbwa gwe umalu kiseka. Owanza amagezi gwe. Najja kusanyusa gwe mpita mukazi wo. Bere South Africa ovuge Uber. Feno internet tujirike emyaka 2. Twagala jivaako. Okitegedde gwe muvubuka. Sirire vozo. Ngaddirwe nakubuulira byenkola nga gwani. Junior wakoze bubi nga gwani. Watandika ddi okumpa amagezi. Banakumwe. Ddirwe mwatandika okumbuulira ebyokukola. Saa kumanyira. Size saa kumanyira. Nze najja noonya sente. Mwe mubeere Bulaaya musiriwalire kuno muvuma abantu let us get money. Gwe vuga ubazo. Bwe ba Uganda yakulema nze tejja kunnema. De bulungi. Gwe ba Uganda yakulema nodduke South Africa. Nze najja kunoonya sente. Omulimo gwange mpaana bagagga. Gwe mulimo gwenkola. Kuwana ki? Struggle tewali struggle mu Uganda. Buli omu anoonya sente. Ne Ssenyonyi yali adda. Yeezimbirako ennyumba Ssenyonyi. Wama Ssenyonyi akasente kalye. Era nze Ssenyonyi sikunenya. Akasente kalye Ssenyonyi.
kasitama wezimbirako ennyumba 1.7 billion Ssenyonyi ze yalya. Kati gwe Omar Kiseka wayinako mmeka nga tonnayasaamirira. Muli awo South Africa obwavu bubaluma mwewaŋŋangusizza eno be mulwanirira abagagga bazibu. Ssenyonyi akasente yakalya era ne mu kooti atyayo. Anti Bobi Wine gwe watugamba nti kunguzi kwoyimiridde nga bwe twakuba mpuuga Bobi Wine bwe twagala ne Ssenyonyi omugobe. Ssenyonyi bamugobe akasente ko yakalya akamane era teyeebuzaabuza. Ssenyonyi wasooka n'otiisatiisa Dini Lubowa n'ogamba ojja musiba. Omusajja yagambye mugende mu kooti. Ssenyonyi tetwagala bintu byakwebuzaabuza. Tetwagala mbw ate omulamuzi yalwadde ennusu yo wagirya era ne babaka banno mu Nuupu baali bakimanyi. Gwatubuza evidence ebyo bya kooti ffe tugiina evidence kati ffe tebetukwatako. N'ababaka ba Nuupu mukimanyidde ddala nti akamane Ssenyonyi yakalya. Akamane kaliwa tukoye enguzi mu opposition mulya sente ne mulimba abantu bisekezi 1.7 gye twagala wano esente bazikuwa. Dini Lubowa alina obujulizi. Lwaki tomutwala mu kooti? Era bannamawulire bye boogera tebabimanyi, boogera byanjwanjwa. Nedda musibe. Ssenyonyi bakuwaana siba Dini Lubowa. We go to court. Nga bwe twatwala omusango mu kooti era n'ogwa Ssenyonyi tugutwale bisekezi. We want money here. Eni yo pinguzi tulwanisa nguzi akaliro mukawulidde mwavumanga mpuuga. Ssenyonyi akaliro kawulidde mbo propaganda oba propazungu oba propaganda oba propasoga. We want the money Ssenyonyi. Let us go to court. Mubadde mutiisatiisa nnyo bannamawulire. Bulakameiro propaganda mutwale mu kooti bakuwaana. Nuupu mulidde nnyo ssente. Mpuuga yalya 5 naawe Ssenyonyi n'olya biliyoni n'ebisajjamu ebyeneyope mu by'eggwanga lino. Kati gwe Ssenyonyi naawe obbe biliyoni gwe bisekezi gwe eyali omusomi w'amawulire gwe Ssenyonyi ojaleeta ssente eyasaamirira. Mulidde nnyo ssente 1.7 biliyoni. Tugende mu kooti. Ssenyonyi ssente nnyingi ze walya ate bagamba oli musiyazi bannange. Kati Ssenyonyi kyekyobusiyazi kyokyogerako ki? Bulijjo Ssenyonyi nkulaba nga weekomba emimwa weesiga lipushayina ninga leader of opposition abadde ki? Dini Lubowa yagamba mbwate bwona amutankuula ennyo n'ebyobusiyazi mbwajja bijjayo. Obeera osala enviiri olinga bakazi Ssenyonyi. Nomasitira sente ziwazijjawa. Byokola tebimakinga na musaala gwo nze wendyawo ekibuuzo. Musigambo twogera wimwe enyimbwe tuli mukuwa abantu bamutegeere. Semu mukudalira abantu nti akavidiyo kasalira Nairobi kumbe ogenze kulaba ku mukyala omugenze kukuuza mazaalibwa bwe n'oyimba abantu. Mubadde mumitingiranga Nairobi. Nagambye mukyala we kamugambe mwafunye ekizibu. Bwalaba sente z'okameeza zikendedde ategeera oli mu kutetenkanya kubaza ogenda kumusasula. Kuba gwagenda okumusasula ekyo ni very serious. Eri mulala nesira zengenda kusasula kuba nsiikwongera kuzibaako kwezo ogenda ttolako ompeeko. Kwezo ogenda kutoolako ompeeko ogenda kumusasulako. Enda kukubira ebirebe paka kooti bene kugamba musasule ezako ogenda kumpaza amateeka. Zaagala za bbali tompite bbali ogenda kundiyiririra mu kooti oludde bwogenda okummalirayo. Ekyo ndi very serious. Togenda kumponaabo ate nze onookwala okunsiba tosobola era teweerimba. Teweerimba nabagambye byonna byengenda okubakola buli kyemulowooza okukola temulina kimugenda kusobola kukola. Njagala mujje mubuulire bantu ate ennaku zino sikyabalaba na mu TV.
omubadde musiba nga mwagala okugabagaba ku interview bwekyayeyaye mujje bababuuze ku nsonga zimu muleke kusirika tetuli ku buko ebintu byetwogerako byebine biri ku national importance nga bwemutugamba bulijjo nsonga za ggwanga zino zetwogerako muveeyo wakulu waiswa mufumbiro tosirika kwata akazinga aloyogerereko mukamaawo mudifendinga ensonga eno byembabuuza biri mu broad daylight si yakukweka mwonna mwe mubuuze Ssenyonyi esente akabukadde 7 bwasasula mu kiro kimu ng'ogula ennyumba wabujjawa ababuulire era ebintu ebyo ssebo kyekyakujja kulinnya ly'amaseekeezi Ssenyonyi wali olyegomyeko ki tubuulire bino byemubuzaabuza eggwanga wakulu byemubuzaabuza eggwanga teweegaana ngenda kuleeta kungiza okulinta out bwoba weegaana mutogenda nko Dubai okukola amazaalibwa ga mukyala we omukyalo yali e Canada ne mu Uganda we mulamu wo nze ebyobufumbo bweba byonomeka simanyi oba mukyala we tewambuulira nti olinayo namba 2 tumanyi naye namukwatidde muki mu nsonga zaabwe sente zetunoonyerezaako entinda wabulawo obukadde 2.5 ekyanja 4.5 obukadde 7 mu kiro kino and you pay for that money wali osijjirwa bantu bakusasudde ki watunda ttaka lyawali alijja n'ogula eno sente sosiyazi ezaava gitubuulire bino byenkubuuza bye njagala oddemu bannansi bw'ona obibabuulira mu mazima jakujjayo emirongooti gyembiwanise naye kakati twamaze dde okuwanika amatanga tuli mu kuvuga ku lyato lya kinaala ate oli mu kwebuzaabuza mu nsonga essenya amakulu tetuziwa makulu mu propaganda ng'ate wagenze mu kooti propaganda bamutwala mu kooti